kati abo ebibiina my politics kadi kufuuse mulimu abantu bakozesa politics to get money. Political parties are used to get money. Era abantu batono nnyo abali ku mulamwa kyovola banti omusajja w'NUP ono bwe yajja n'abagamba tulina okubeera kwalaali president w'NUP command and chief nationality platform command and chief people power bwe yajja n'agamba yasanga fielding erimu abasajja nga bakozi ba Museveni naye nga they purport to be of the opposition. Abantu abasinga tebamanyi Museveni abadde ng'agamba nti ebbanga lino ojja kuba opposition yaggwawo nga yeecreatingira opposition eyiye. Museveni had created his own opposition ng'era yagiwa ne terms ezimu opposing. Era fe tusaasira Honorable Sebamala president waabwe bamuyita de facto president Sebamala ayagala bwa president ayagala bwa president mukulu Sebamala. Kakati olina okumanya nti DP is one of the properties of the state. Kati DP ne gudu UPC ne gundi endala ezo zonna Museveni yali creatinga obubinja bwa individuals be abamu opposing ngera yaba facilitating tewaliwo kipya wabula ekikulu ekiriwo ekipya be bana Uganda okuba nti benyweza ku national unity platform okubajja we bali era najjano ne nkugamba nti Museveni bw'aba akubisa aba opposition embuukuli nga bolaba abaana b'NUP bw'abanyigana abateeka makomera ne bakola effujjo lyabwe bano bagudu opposition abakubisa mizingonyo. These people you have known them for some good time. They are dealers, political dealers. They have been there, they have been playing their tricks, political tricks nga mubategeera ngera mulaba kati buli woyingira ebyobufuzi nga tolina mulimu gwo gwankalakkalira nga ate ebirungi obyagala awo bolina okubeera era nze ensonga lwaki olaba ntero gabana banemwekalakasize mu nimiro ebiseera eri baasooka ne bagandi akasajja kalutamaguzi Museveni alabika yakagula mu kifo ky'okukeeranga n'eddoboozi erigamba mwekalakasize ku nguudo nasooka nga nkimanyi nti there will be a time Museveni ng'alina opposition yenga tekikyamwetagisa na kumwetagisa ngali yakozesanga bambega kati era ne bambega banyivu nnyo kubanga direct sitoko to his opposition eri kati wano bwalaba ono president Kyagulanyi ngaze n'alaba emizannyo gyazanya n'agamba ono waddala ono waddala era njagala kuwulira bukya Museveni asisinkana opposition Kyagulanyi amuwuliramu come again Busha Museveni asisinkana opposition wano zimu opposinga Kyagulanyi amuwuliddemu. Is not a military man na ye alikwalaali abageto abakankozese ku lulimi lwa geto alikwalaali alali ogimanyi waddala bwakugamba nti tugende eno yakyova olaba nze oluberebere natandika ne muga nti president abasajja bano bampuuga nga ndaba bazannyisa amagulu abiri ndoza mujjukire mabegako eriwe bampalalira lutamaguzi simanya abaganda tebagaliza nimuka nemba bulya neyoga sino sibi abaganda butagaliza kubani bwe mugamba nti baganda amanya gaabwe sigawulira nnyo wano mu Buganda tegaliwo naye nga wantu baffe bakabaka tubamanya bantu bakabaka tebagaliza abaganda tebagaliza bale nze waliwo ekyenengedde kakati nange basobola okunetondera ne bateeka wa mawulire ne bagati bano temunaba kubategeera ffe tubeera ku sini waliwo kye tulengera nenenga ati omusajja ono mumulaba wataddeko entalabuusa akeera n'ayaziina naye mwali mukebedde obaddala yatoola shahadu eva ku mutima gwe mugenda okukebera omusajja nga tebamukomolanga da kumukomola kakati bano abasajja bazze bazanyirako Museveni emizannyo gye kuba Museveni bwe yajja wano yajja yakola pulaani ye gye bayita 50-year master plan eyo yagituukiriza eyokulaba nti asuppressinga Buganda ettaka ly'abantu lyonna balitwala n'erya gavumenti okulaba nti obugagga bwonna bwabwe okulaba nti emirimu gyonna emisava mu gavumenti gyabwe era bwe bakubuuza wano nti olinayo DPS omuganda gw'omanyi mpaayo ba DPS abaganda babiri b'omanyi oba abakyoli ojja wetoloole sigwa omukubbo gwe muwagizi waabwe wa Piero Yukungu ojja kwetoloola nawe nkugamba nti wa Piero yulawe ng'okyusa face kuba ojja kumanya bakwasosietinga ne basement zizaabwe kakati ffe twamanya era ensonga lwaki olaba
nze sotera kunsanga mu meeting ndozo badde tondaba nga mwogera ebigambo ate bana abasajja tebabeera mu meeting nze I hate to pretend omusajja wange omu yansomesa keyo o Harvard in fact mkwano gwange omu yayongedde nankenda nangamba nti bwoba oyagala okubeera successful mu bulamu basobola okuteeka ku lisi zaabo be baagala okutemula ne bakola ki naye bwoba oyagala okubeera successful mu bulamu bw'ensi ne bw'onoobeera toli mugagga nnyo please hate what they call pretense. Abano bona abasajja baze ba pretend. They get Museveni's money day and night. They pretend ate ne basanga population erigalibo population jozanyira ku bwongo no jaye kikutia no sura ko bukunkumuka ne bakubira mu ngalo because Museveni has impoverished them indirectly and directly. Nge walabe mukwano gwa Faji nadulinga akubira Museveni engalo nga ali eruwero naye ne mutunulya ne mugamba nti enseno oba Katonda bwatunulira abasajja abakulu bana alaba kiki ngengeri omusajja oje yafiirwa omwana we mu basajja bano ne mulaba yakuba engalo era nagenzo okulaba yomu kuba responding mu bigambo bya Museveni nga zebine ebyokumokinga bana Uganda n'abaganda nga bali ekololo ne abagoberezi bawe so kakati I am not surprised gwegwe ne unyali surprised ndi Genosale yakutemawo namuyita Genosale kati yasalirawo DP nedda mawo mwana mu lujjalo wa Sale mawo mwana nebi abadayogera CVV walio badeke waka nga abakozi bo bakusinga obukulu naye nga bakuita muzeyi nga ne bakadde bo bakuita muzeyi waka ngozeyo kasitoba nga goli nettoke Museveni kyasoko okukola wano kwe kwavuwaza bannansi n'abateekera ngo bi program bine bibagumaza you go to Busoga sub region abasoga bali bagagga go to Baganda here Baganda ngozanyira otya ku Muganda wano ngovude nyoba ne kakati ati ulija ati kakati kati gwe bosyanga nga faza agambo omusamize tukolagane nga bayimiridde ku ssabo ly'omusamize faza ayimiridde ku ssabo ly'omusamize gagamba tukolagane gwe ng'omukirisitu osooka kulowooza ki nti faaso ono opposition tesobola kukolagana nedda on what terms Genosale musuubuzi tokimanya ekyo mawo mwabyabufuzi kwasimanyi bizinesi ya mawo naye bizinesi ya mawo gy'omanyi gyakola oba kyembazi zewe ziri mpulira looya alinga ambidde bonna balooya mbidde bwokyaza wano naye kyemba yambidde ndowooza ye eri awo nagiwulirako naye yamawo sigiwulirangako weeri era bo basalawo ne bagamba our business is politics kyova olaba wano bannabyafuzi abasinga bagenda ne bagamba Kyagulanyi totusimbako muntu naye wawulira wano nga bagamba Kyagulanyi president Kyagulanyi nti totusimbako muntu nobabuuza nti ate oli wa kibiina kya NUP gogamba butakusimba omuntu tulina okusomozebwa kunene oli bwakwata political party nagikwata ng'omugugu nagiwaayo nti njiwaddeyo yiino DP yagenze ate kati enegende emeka state ye controlling DP era DP omubiro bino bagigamba it is an arm of NRM sirabangayo muntu ng'oli minister ng'ategwe president w'ekibiina ekyo ng'ategwe wakanya gavumenti ng'ate weekutteko yeekubeezaawo ate bw'otuuka okutuuza tabamiruka n'ogende wa Genosale musale nti osaba ssente za kutuuza tabamiruka kubanze nabadde mbuuza mawo nti wagenze wa Genosale member wa DP oba ye chief financer kati ekisinga okutwewunyisa ku bannabyafuzi bano abasinga sometimes tetunenya na Museveni kwakati otunuulira abasajja nga bano abaana ab'ensonyi you have been a member of parliament for more than one term you have been chairperson LC5 for more than one term you were a lawyer you have been a president of a political party ngofuna sente za iPod in billions sente za babaka ba parliament ozisalako abali ku DP ticket ozisalako every mwezi kakati nendala sente zofuna nesiru nobanga omutima gwo tegumatira ate bagaya aba abasinga bonna bagenze beetundeeyo bali n'emitima mwe musobola okwetunda abasajja mmwe mu abakulembeze ne mwetunde wa Museveni naye mujjukira abalonzi tebeetunda nabalaba ennaku ezo nga bonna basimbye akalayini kaabwe waliwo oluyayeyayo lwe bakozesa mbu simanyi
corporation n'abakulu mu government mubakoze corporation ya kulya no si ya services. Cooperation agreement. The cooperation agreements these opposition politicians make with the government, it's a cooperation of eating, not service delivery. Era ensonga lwaki olaba nti bana abaveye waabwe eyo mawo gyava ne begatta ku government ennaku ezo obabuuza since you joined Museveni what services have you delivered to your people? Bajja kugamba as they are they were. As they were they are. Tewali kigenda kukyukamu. So tetujja kubamalirako nnyo biseera abakulu abo n'obubinja bingi obulalalala nga kati walabye kana akabinja kampuuga yo mpuuga nalina mubagambako ne mumpalampa ne mbagamba nti abo baana ba Museveni bammawo baana ba Museveni baludde nga bamuzannyira ekintu kye kubanga Museveni's long term plan yakulaba nti ateeka wano obwakabaka bwe nga mutabani we yafuga wano of course bamugamba nti embeera eyo yonna esobola okubaawo nga kati boolaba eri mu DP but ngabo kyemalirizanya kyo mu dakiika etawera embeera eyo yonna esobola okubeerawo nga boolaba kati embeera eri mu DP bamemba b'ekibiina kya DP abakyali mwensa ngamba abakyali mwensa the best advice gyensobola okubawa mu budde buno kwe kujoininga national unity platform ebiseera bwe binaaba bituuse eggwanga nga linunuddwa you'll go back and reclaiming a political party otherwise kati embeera nga bwefaanana president n'akabinja kaba sellouts be they are there jubilating they are there in Mbalala chest thumping they are there in Mbalala enjoying state funds kati waliwo kye batagenda kukola era ensonga lwaki okiraba nti emabegako eri General Yoweri Kaguta Museveni ayimiriranga ku mavivige n'agamba by 2026 wajja kuba tewaliwo opposition kubanga baludde ekiseera nga bano abasajja bakolera regime but secretly and softly omukulembeze nga ze mu kitundu omukisa ogutatera kulabikalabika kuba abakulembeze babeera ku byabwe ne mufuna omukisa ogwo omusajja yalwanira ewammwe n'aviirako abantu bamwe bonna okufa ne mutandika kuteekawo olugo mu kifo ky'okukwata abakulembeze bannammwe ab'omu bitundu ne mubawa omukisa ne boogera ku bizibu ebiruma ebitundu kati lugogo oli mumulaba ekitundu ekisinga otugatta Luwero ne Nakaseke awayita ebyamaguzi oyo yabadde aggwerawo essaawa eyo nga ne president nga fountain of honor asobola okukola gye bayita presidential directive n'alagira ministry ya works n'agigamba nti kakati mugende mukole lugogo ne batuma n'owekitiibwa General Katumba Wamala ne timu ya Ministry of Works era kino ekigamwa Museveni okutambulanga n'abawuzi b'obunyama tekigenda kuyamba yadde wasiibudde ogenda abo abawuzi b'obunyama obadde nabo abasinga ku bo baferefere ba BB era obamanyi ne reports zaabwe nalabyeko n'omukazi atera okupangapanga obubenje bwe bamuwa ssente oyo simanyi gwe batomera simanyi nyumba nekwata omyo tomutegedde nze simwogedde erinnya gwe tobeera waffe namulabye yakulembedde ekibinja bingi ekyo omuferefere oyo kakati bwe mubeeranga nga muzze mu bitundu gye walwanira kulembera tekawo tiimu yo ogambe nti yes ngenda kutambula naye njagala one technical people ojje mu ba production kubanga mwabadde mulambula obugagga abantu webafunye otambule n'ab'ebyobulimi otambule n'ab'ebyenguudo otambule n'ab'ebyamasanyalaze otambule n'ab'ebyamalwaliro nga buli bagenda okugamba nti tutunuulira amakubo gaffe gano linkaging roads ng'osobola okubaawo n'ayogera ne bano abawuzi b'obunyama abamu baggwamu essuubi mu by'obufuzi bakwebereseeko ng'ekinya bwe kyebereka ku kisenge kiti nga kiti okugwa wansi gye balina essuubi lyabaggwamu wabula batunuulidde byabufuzi n'otuuka mu kitundu gye walwania 40 years you are in power you are only showing only one piglet in the kiralo bobo olowooza nti bino byenjogera bya bulimba kebera mu lupapula lwa bukedde olw'okusatu luli peji ey'okuna nga Museveni ayimiridde mu Nakaseke mu maka ga mukyala Nakayenga ng'ali ku kiraalo kiriko akabizzi kamu kayimiridde era ssebo mukulu Kirunda nakulabya oddamu ng'oyogera ebigambo gwebyo by'olina okwogera kubanga omulimu gwammwe gwa kujajjatta naye ffe abava mu bitundu ebyo abamanyi omusajja bwe yasanga ebitundu byaffe bwe bifaanana nga tulunda tulima nga tulina n'abagagga abali abalina amabaasi mu byalo ng'abantu bali tosanga abantu bagoba ku ttaka naye okuba nti naye oluvannyuma lw'emyaka 40
akomyewo nga ekyobugagga kyasobola okulambula kabizzi kamunga kali mu kiraalo lupapula lwamwe lwabukedde ezo mpapula za gavumenti ng'ekyobugagga kyasobola okulambula akabizzi akamu nammwe abamwetoolodde abawuzi b'obunyama awo ne ŋŋamba nti nange mwali badde muneebazaako ng'abantu b'e Nakaseke kuba pulezidenti bw'abazze ye chief accounting officer wa gavumenti ekigambo kya pulezidenti kibeera teeka n'alagira nti wano wabeewo ekkubo wano wabeewo eddwaliro wano amasanyalaze tulina ekitundu kyaffe ekyekittansobo bw'amasanyalaze ekikubampanga ebitundu ebirala ne bano banne be yalwana nabo kuba waliwo obusajja obwabba ssente z'abalwanyi obwo buteekawo kimanyi bakiyita okuteekawo eggaali nga bwe bulaba Museveni nga ze buteekawo eggaali teri kumusemberera oyinza okuboogerayo nti buno obusajja bwabba ssente zaffe ez'abalwanyi ate okumanya obusajja obwo bufere bukola embaga ne bujooga abantu abo bwe babbako ssente ne bugenda ne bubawo ebyokulya kati omusajja n'omuwandiisa nti kungu oba lutamaguzi gavumenti ekuwaddeyo akasiimoko ka $5,000,000 naye kyebukola bukuwandiikisa erinnya ne mugenda nabwo mu banka ku $5,000,000 bukuwaako $5,000 nga bukuŋŋaanya kati bwe buba bukoze mu bantu omutwalo nga gumu bwe obusente bwe mulaba bwe bajja ne babawa ne babakolerako embaga naddala mwe bamuzibe b'amaaso ne bamuzibe b'obwongo abatakyalaba bigenda mu maaso sebo nsonyiwe njogeddeko ku kintu ky'e Nakaseke kubanga omukulu oyo yalwanira Nakaseke yalwanira Luweero naye olw'okuba nti naye akomyewo n'abamoking especially mu abasajja abakulu a head of state just touring one piglet using 2 billion kuba Museveni buli wafuluma buli lunaku okusinzira ku budget yaffe ya parliament gye tulaba baamuwa buli wafuluma state house akozesa billion 2 gw'omuntu weeyo mu kyalo wewaffe Nakaseke weeri wansi ekasiribiiti kapeeka atamanyi billion 2 bwe bukadde 10,000 bwakozesa buli lunaku bwafuluma naye ng'agenza okulaba akakabizi ke mwalabye akamu ke yabadde alambula mu kiraalo n'abo ababadde bamwetolodde omulundi omulala muba mutambula please organize a group of sensible people abasobola okuarticulatinga issues z'ebitundu luli nebazanyo minister Kasajja ono owa finance is a minister naye Museveni bwe yagenda ewaabwe Bunyolo namugamba yes we have so many petty issues nefe twagala okulaba ngo rehabilitatinga regional hospital yabwe era ne bagiteeka mu budget ne baba wa sente nego oyise waliwo nawo no yita mu nkonko abantu ne bewalwana nabo bakuteerawo amajembu balina kubakuumira eri tebalina nakulabako we wali mu nsiko nga tebakukuumiranga eri babakuba emiggo sebo omukulu ne bw'aba anaayita ku kkubo mulina kubeera mu maka gammwe ne babaggaliramu ebipande by'opposition byonna nga babyonoona ebya Lutamaguzi n'Ekyagulanyi byenaalemu babirekawo n'otunuulira emitwe ng'oli atuuka n'okutya ekifaananyi n'atya n'ekifaananyi just poster ng'eriko Lutamaguzi naye nga agideployingidde abasirikale bagende nga bagyonoona oyinza okuba nga siggwe ne intelligence yo ekubuulireko tukoye effujjo lyammwe bw'obozze mu bitundu byaffe eno gye muba muzze gye tutabayise bw'osangawo ekipande kya duly elected member of parliament CMP2B please respect it nga naffe bwe tubawo ebitiibwa nga muzze mu bitundu byaffe gye muba muzze okweserejja tojjeeyo kukola fujjo mb'otya ekipande kya Lutamaguzi bino byonna ebirala musobola okubiteekawo kubanga nyinza okukunenya ebimu naye ebimu nesikunenya naddala ku issues eziruma abantu omukulembeze w'eggwanga gy'atya mu kitundu ne mutawa ba local leaders mukisa kwogera ku nsonga zaabwe ezibaluma olwo omukisa guba guli jaddi sobani abayogedde because you see you're contradicting yourself gwe mwenyini watugamba bakuyita nze sisobola mukyala alupo yampita nogaana okgendayo namugamba anti nze wuliriza anti wuliriza I am not too local I am both a local okay you're the leader of the area wuliriza sebo bwe nkugamba local leader nkugamba local government. I'm talking about local government. Singendo kuja statement yange, don't think I'm a layman. I am talking about local government. Local government we no kuwa sentebe we LC1 abama gombolola
aboku 5 n'abakulembeze bamwe abalala abakyali mu kunsa sibuno obubinja binja obujja butera okutugamba mbutwalwana ndetera okububuuza nti ani yakutuma mu nsiko omulwanirire ng'oggyeko obubbi bwe mwajja ne mubba ente zaffe n'abantu baffe ne mulekanga mubasse mbu abataabawagiranga nga mubatemula kakati abo bo era tebakyabyogera ebiboozibozi byabwe mbu kimanyi twalwana awo tubbinkanirawo naye gwe bayita fountain of honor manyi kigambo kye bayita fountain of honor najja mu kitundu chief accounting officer w'eggwanga mulwana nnyo okulaba nti muproposinga muteekawo proposals ozimanyi ebintu ebiba biruma ekitundu ne mwogerako n'okusoomoozebwa okubeerawo mu bitundu ebyo naye yeetooloddwa bano abaggwamu essuubi bonna bali awo abamu ebimbe bibakubye batambula bwe bagoojama bati bwe bagoojama abalala obwavu bubalumye omukulu abaavuwa kijate gwe bakubira mu ngalo kakati nze naali badde nsuubira nti newakubadde nze sisobola kubeera mu meeting zamwe. I respect you when you visit areas ngera nze bola basirimu siramu nebwe ensanga abayisiramu nga bali mu muzikiti basaala I have to respect them bwe nsanga aba 7 side nga sirimu 7 side I have to respect them abakristaayo n'abalala bonna kubanga mu message gye baba bafulumya wabeerawo osanga nange nkwatako kakati omukulembeze w'eggwanga nga zesinga ssentebe w'eggombolo bali ekaasa ng'ombe oba ow'ennakaseke yavuddeyo n'ayogera ku muggalugogo ne bayita president aba ne capacity eyita aba works aba ministry of works kuba mugogo otafire ye yagwonoona mu lutalo ng'abasirikale bobo tebabali bubi n'agukuba grenade ne bagwasaamu makati ne sawa za leero fe tulwana nagwo okulaba nga tuguzawo tebaguddabirizanga head of state bw'abazze waliwo amakubo gaffe agaateekebwa ku poto ge tubadde tulwana nagwo okulaba nti gali ku poto naye gabeera ditamakti gafuna dicolas n'okulaba nti ozza okwogera ku byenfuna naye ebyo ebiriwo practically kubanga abasajja bano baguumaazizza abantu emyaka 40 abategeera babategedde naye abamu n'essawa za leero bakaddiye tebanaba kubategeera sebo y'ensonga eyo gye mbadde njogerako local leader mba nkugamba local government eviira ddala ku ssentebe wa LC1 paka ku district ate abasingako bonna ba NRM ate abasingako bonna era ffe mu bukatuliki tutera okugenda ne twetonda akulupa nakuba mu kifuba naye pa bogenda okukola akulupa nga faza n'akulira n'ogamba akulupa nze natta faza gundi yesikanaga sokoleke gundi yekanga akulupa kiriza naye bwaba omusajja ola akambe nti yatta faza gundi tusooke twetegerezeemu ensonga zino za polisi naye nga wali eri general effe nga abakatuli kitukkiriza nti osobola okugenda n'oyogera akulupa naye kasita faaza abeera wali eri nga akuliriza akulupa naye bishop nze namusaanyaawo soka mukirisitu uno basoyite ku poliisi wano anonya namba ya OC kakati mu biro bino ebiriwo Museveni amokinze nnyo bannayuganda n'abaganda ekisooka weetonda kuki kati oli mu kwetonda naye abantu baffe batadde amavivi mu kifuba ba edi mutwe abaana ba Buganda bogalidde makomera abatemuddwa abantu ba Buganda ne Uganda abatemuddwa kote kukyayamba era nze nsuubira nti singa obadde mwenkanya wali kutte kubanga buli weetonda bakubuuza kifo ki kye weetondeddemu bw'oba oyagala okwetonda ku bya Uganda either olina okujja mu parliament n'osaba olunaku oba n'osaba olunaku mu state house n'ogamba kati ngenda kwetonda ku lwa Uganda in fact osobola n'ogenda wali ku City Square kuba kati ekibuga kyonna mwakiwamba kyammwe kikyo n'abantu bo n'otandika okwetonda kuba kati bakubuuza nti okwetondako is it practical kubanga Museveni bwe yeetonda nzikiriza nti ne sitaani asobola okwetondera Katonda n'amusonyiwa singa abantu basonyiwa Museveni nzikiriza nti ne Katonda asobola osonyiwa sitaani kubanga ebikolobero bye
kakati mu biro bino bw'ojja okwetonda akulupa olina okwogera ku ebyo byeweetonderako okwogera obwogezi nti akulupa n'okunumba ogenda ebyo bikola eri waffe faaza ayinza obutakubuuza mu Kristo tetujja kukubuuza kiki wakola very open things bwe wajja wano maye abasajja wano bazze banansi be babawadde amalala bajja n'amalala they were very poor, they were paupers bajja wano mu bitangire nyana, they had no houses, they had no land, they were very poor. Banansi ne babakwasa omukisa ne bagamba nti yes, we don't know your origins, but since you've been part of us in the war, let's give you the chance. Kubanga wano tewali mukulembeze yali awereddwa mu kisanga mu 77 mukulu kungu. With due respect, tewali ne wano mu Buganda mukulembeze yali awakidwa nga mu 7 ndoze ekyo kimanyi. Obudde bwonna bwe ne babubawa ne bafiirwa abantu ebintu byabwe, kumba omukulu ono yali n'ebibalo bye yali ataddewo ku meeza. Kati essaawa za leero bw'ajja okwetonda n'emboozi nze nzita mboozi ezo kubanga tozigamba kujja nga weetonda kiki ky'okyusizaamu. Kubanga okwetonda kulina kuba practical nti omukulu azze ddala yeenenyezza emmeeme ye nga ffe batugamba nti weenenye emmeeme eyo n'ebikolwa byo. Olira ssebo n'ebikolwa byo byennyini ati wuliriza nti kyenkugamba okwetonda yabadde amookinga. Mocking kyeki mu Luganda? Kongola. Yabadde akongola bajerega banansi. Mr. Museveni, since when did you see that you need to apologize? Ati weakness nange nzikiriza. Era y'ensonga lwaki tugamba gunsingidde ddala. Bweru ebyo byenkoze ne ebibi ne byengenda okukola ki okukola. Naye bwe ngenda n'amalala nga bakulu bano amalala ge balina. You said you'll own this country and you own it. Kuba ffe twabagamba nti Buganda eno gye mwereezeeko temugenda gisobola egenda bakuba ekigwo. Ne ate ne bagenda ne bafuna omukisa. Ngobi najja. Ani? Ngobi. Ramadan Gobi. Ngobi tomumanyi. Musinguzi tomumanyi. Ngobi. Musinguzi Ngobi tomumanyi. Niwe PS. Ye Kyagulanyi Sentamu president. Najja. Yani ye Musinguzi. Musinguzi Ngobi. Agogo namanyage agamuwe bwana. Bani agamuwa. Bana Uganda bamu. Musinguzi Ngobi. Kubanga najja. Najja abalabisiza nnyo. Kyagulanyi alabisiza abasajja bano. Ate alabisiza no opposition ebaddewo. It's as if this is the first time we are having the opposition. Omusajja natuka n'okudikira ngati kawunda suuti nti n'ekyambalo ky'amagye. N'empale ya kaki kuba ffe tubadde nga mu primary ng'empale za kaki ze twambala muno ekyambalo ky'amagye. N'engatta enzirugavu. Kati ne kale myufu ayagala kudijidikira alinga mbu kala y'amagye. Kale myufu. Kakati n'olwekyo Bobi Wine yabikoze. Anti ebyo yabitutuusizzaako. Bobi Wine si abadde taliwo obadde olaba akanyamberega akaliwo wano. Ne basanga kati ne bo bakusanga okubye parade bakugamba nti oli ku kikolwa ky'amagye. The other day omu ku beesimbye ba member bafa ba National Unity Platform Mudyobole bamuwambye ne bamusiba ne bamaze ebbanga lyonna okumuwamba kati bwe bawambye ab'eggulu bawulidde abaana b'NUP bawambye eggulu many of them be bakidnappinze. Mudyobole former aspiring member of parliament era yeesimbyewo ennaku ezo bamukwata ne bamuwamba bwe bamukomezaawo mu kooti bamugambye mbu bamuvunaana kukola dwiruze ezeefaanaanyirizaako ez'amagye. Mudyobole omusoga mweno weeyidinde eyo bwe bamuwambye ne bamukomyawo any form wasobola okubeerawo okwetonda naye kizibu nnyo Abaganda okusonyiwa Museveni. Tukkiriza nti wabeerawo okwetonda in every form, abantu bakola ensobi ne beetonda naye okwetonda kw'abano okwamalala. Ate no weetonda owamba abantu uye weetonda abantu bawamba naddala pi bojjuza makomera wabasumuludde. Ate ekibi nga maliriza ekibi kya Museveni kinene nnyo obugagga bw'eggwanga.
badiriza obugagga bw'eggwanga bwe wakujjako nga waliwo ekyenjawulo kyemukozeewo. Tugende ku nsonga ya DF. DF kyate kibiina babadde bamemba tewaliiwo kipya naawe abadde bamemba tewaliiwo kipya basaze eddiiro bafunye amaka tewaliiwo kipya ebyo byomulaba bibaddewo weebiri era bijja kubaawo. Olidde sebo kati kipyaki which home is that gyoyogerako nti bano bakozeewo ekipya kati bo bakozeewo akantu kaabwe ke basakiramu kubanga kati politics afuuse wa kusaka ono agenda wajje nosala akutte ekibiina kitadde mu kikapu amugee sebo kwako seggwanga ye ya DP bona lebo sebamala bali wali eri batunula omusajja agize ono akutte kino ataddewo kali eri kakati gwe ngobeerawo be excited nti mpuga yakoze ekibiina kikuyamba ki era kigenda kukola ki kwanga mwe mulowooza naddala ba regime apologists balina kye Museveni kabazanyira mbu mpuga we yataddewo ekibiina mbu kigenda kufishinga from NUP. That's how Museveni apologists and NRM Kakunis think. Nti tebakulaga tebajja kujjamu NRM naye bajja kujjamu NUP. But NUP has been there. Era ensonga lwa ekyawula NUP ku bibiina ebirala nti baddala. Owulira sebo baddala bwe bagala nkyuka weeri oba otemula oba owamba oba okoloti effujjo lelo bakugamba maaki ono bootemula nga bateekawo balala boowamba nga bateekawo balala. Kati nkugambye olunaku lwajjo waliwo abavubuka ba NUP abatalina musango bebawambye mu Northern Uganda. The other day President Robert Kyagulanyi abadde ali era eyo mu North ne bajjako leediyo ne bagira kati ng'olaba ate bwe beereete nekkololo bwe beefuula mbu baliko mwoyo mutukuvu ne zino endiga zaabwe zibakkiririzaamu. Wano waliwo omuntu ategeera asobola okuwuliriza ebigambo by'abana abasajja nga babyogera nga bamookinga bannansi ng'obugagga bw'eggwanga bonna babututte bonna. Ennaku ezo ripooti ya Amerika yafulumye nti obugagga bwa Uganda 85% buli mu bantu ba lubatu ng'ate bonna bali related. But again, the question is fishing from ekibiina kyo. No, fishing what? What are you fishing? Kubanga ne bwoba ogenze ku nnyanja bakubuuza what are you fishing? Are you fishing mukene? Are you fishing imputa? Are you fishing ngege? Or are you fishing frogs? What is he fishing? Anti nange kyenkugago ngambe mbuba fishing. No, let me count for you. What are you fishing? Ye mwenyine about the big fish. You a fisherman, but what are you fishing? Himself about the big fish. Which big fish? Kubanga what is the what you call a big fish? To some other countries is not a big fish. Babwanika wa big fish. Oh, your big fish muchi. Oina mkwanugwa nkakembo. Big fish muchi. Oina Juliet kakande. Muchi. Because we are looking at politicians who have both local and national impact. Impact yabo gye basobola okukoleramu n'ogamba nti bano bataddewo ekibiina ete twebaka kwaffe twali twabiraba dda ne tubyogerako. You dismissed us, you abused us, ne tubagamba nti bano balina ebyebyo bafuga biwanvu. Kati n'oli omusajja yatuyise ekimererezi kansubire nti yafuuse memba waabwe openire. Yafuuse memba waabwe kubanga ffe twali tubabuulira nti bano ekibateesa mu NUP bali tebajja lwankyukakyuka. Oyo yakakyusa ebibiina bimeka oyo nkozi yakakyusa ebibiina bimeka. Honorable Mpuga ina bwe yabadde anti nkugambe yakakyusa ebibiina bimeka era atandika okumbulira wazaakyusa buli kulonda nga kutuuse. Well, ogwo naye mukisa gwe osanga naye waafunira niye nganze ku bizibu ebiruma bannayuganda aba arts teacher bagenda kwekalakaasa, abasirikale basula bubi, abasawo basula bubi. The other day nalabye Justice Omulamba owa Constitutional Court ng'akaaba nti emulago naye yatuuseeyo bbawe gye yafiiridde n'agamba agenda kuwandiika ekitabo nti mulago is a monument. Kakati tuli eno abalimi tebalina birime byabwe, tuli eno mu Parliament ya Uganda Museveni akutte 465 billion aziteereddemu Pineti. Tubuuza Piuzi Pineti
Kati ezo ze question ze twali badde twogera ko sikogera kubano these are minor things ngabo obeera waka ne mutandika okuzanya kumweso nga temulina byakola. Which era? Kati obadde tubulire era are you new politicians in politics of Uganda? But these people have been there. But it is already wine in a new bottle. So what is the change? Waliwo yadnaga nti mbulya munabyafuza omu abadde mu kibiina kimwe ekibyofuza ebbanga lyonna. Anga mumbulire wanonga wa amaanyi. Kakati sebo. Lutamaguzi kenyini abadde mu DP. Kati wanu kati njawulo eriwa. Kakati gwe tandika okusoma ebibiina omukulu ebyo byabaddemu. Do they change political parties with good intentions? National intentions or personal intentions? Are they appealing to the public ngabo baraba? Kati gwe bobo yimirida odala ngo liwa byafuzi ngo yimirida walimbu mpuga president w'ekibiina akyo. Konka Uganda. Kakati ebyo bazoolo biteekawo mu bateeka mu bibozibozi byabwe kuba bayambako mu 7 okubuzaabuza. Mu kifo ky'okwogera ku national appealing issues tugenda mu kulonda. What about electoral reforms? Tugenda mu kulonda. What about constitutional reforms? He has proposed reforms. Which proposed reforms zaleta? Mubaleta reforms ngo yetika reforms ngambere erimbu namu nabyafuze yetise reforms zange. Yali mukama wa mu parliament. Mukama wange mu kikubanze tuba tubalenge abamukufe tetuli mu bya uliriza nze ndi mu byobufuzi sirina nyunze wemba nkubulidde amazima gava ku mutima gwange kubanga I am not seeking fame. So boyabero kukama what makes you nze we nali mu parliament omubuuza ko kubanga asobola okukuliriza omubuuze tetutamaguzi ya kugamba ki nze namugamba nti tubadde wano n'abakulembeze nenze toli mukulembeze wange paka boliva. Yes me fe tulengera wala katuli wankyazanga ku TV ku radio nga ngenda okwesimbawo nombuuza ndi lwaki towagira mawo kati ate gwe weekubenga like mbw ate mawo yakutte ekibiina n'akiteeka mu kikapu n'akitwale w'amakyani. And you told him, I openly told him, we have so many leaders in parliament, but you are not my leader. I'm very sorry, mister. Gendo obuze ku record za parliament, mbadde shadow minister bukyanyingira parliament, obuze meeting mekaze yatuuza ze natura mu meeting 2 nga bamuleeta nenga bamusibula. Ate bagenda okumusibula ng'era mbagamba nti mulengedde ffe bye tulengera bye mutasobola kulengera kubanga I could never sit with the political dealers pretending that we are fighting Museveni. You can never do it? I could never sit with the political dealers. Zomanyi kubulira kindi ku mutima siri kwa appeasement za mweze mwerimba mbusimanyi ono nze nkubulira wonti ono dealer alina byagoba. Era mu 7 abadde ababeesaawo kati genda omubuuze wetasobola kufunayo yadde kansala ku kulonda okujja bwamufuna nja kumuwaayo akakadde ku musaala nga kansala akyajja okwesimba ku kibiina kyoyo azze kukola mulimu ki mbulire kimuleese kugatta ngaba onoonya bagatta ng'ogenda woyo nawe namwe mutubaleemu ku bwongo bwebeereremu kungu nawe toneebeereramu okukwata bukulembeze bwa ggwanga oyo nga bukwata kati nze nakwata bwansi yonna mubakwata obukulembeze omulaba DF Democratic wawulidde Museveni nga yeetonda yagambye neetonda ku lwange ne beejenti bange wamuwulidde beejenti bo bamanyibwa can you write a letter omugambe can you specify your agents here mu Buganda ne Uganda and we knew Museveni has his agents abamuyambyeko okwegabanya Buganda. Is this the Buganda you want to see for your children? But again, look at Buganda next 50 years and Uganda. Kati abo tetubamalirako budde ensonga eziri mu ddiiro tutunuulira lwaki abasomesa bagenda kwekalakaasa nga Museveni okutte sente biliyoni 145 zitadde mu budget tuziwe peneti n'abasomesa ba Uganda ni bigger 465 billions given to Enerica Peneti in this budget yeno ngena abasomesa obagambye abasomesa beetaaga sente meka abagenda okwekalakasa abasomesa eggwanga. Can you allow it nti omusomesa yajja asomesa omwana wo nga gwe uwa atudde waka
Omuwa police ajayimirire wabweru bamukuba amasasi nga akukuuma gwe naye nga awulira nti sente ezo ziwa penalty naye nga yo wa police omusuza wabweru wagana okumwongeza omusala gwe afuna emitwalo 45 abe Masindi hoima abantu beyo babona kutaka abantu be Nakaseke abantu bonna mu ggwanga naye kye twongera okubakwira omulanga buli ne capacity angali nakyo osobola okukola kikole tusobola okuzimba ensi yaffe Uganda ebyobufuzi byatandise mbasaba ng'ogenze mu byobufuzi baako n'ekyokola naye ogenda okuyimirirawo nti nze mu P2B kungu ng'abantu olina address nga kungu oyimirira ng'olina address naye kakati oyinza okuyimirirawo n'obanga mwe mubbe embizzi z'abantu mwe mubbe enkoko wakati politics mumufudde buli asanga yalina gy'alaga ate kino nkiwa Mukulumpuuga Sebo Mukulumpuuga kino nkikuwanganza omusajja Omuganda Sebo twagala okukugamba ebirobyo bituuke genda wetondere Kyagulanyi eyakufuula kyoli ya nothing twababuulirako wano ng'oli omukulu bwayogedde ne mugamba nti tubawalana nti simanyirwa bya bufuzi naye ffe olw'okuba genda wetondere kubanga Sebo ekyo kibuuzizza nga gwe memba wa PLU olw'okutaataaganya Sebo ng'ontwala kantindigwa